Abatulaba n'abatuuliza, musibye mutya? Mugyebaleko olunaku lwaleero gye mutuusizaako engalo. Buli omu abakedde okukola nga ssaawa zino munnyuse, tubeebaza bwebaza nti mwebale nnyo okunoonya ekigulira magala eddiba, mwebale nnyo okufiirawo okulaba nga famire zammwe zitebenkera. N'abakyala bonna abakeera ku makya ne banoonyeza famire yaabwe n'abaana baabwe n'abaami baabwe, mbeebaza, mbeebaliza ddala, kyemukola kya ttendo. Ababeera ku Busiro Media nga temugivaako Mande ku Mande, okuva ku makya paka kawungeezi, nga ggwe just ekikikugjako tubeera tulo, weebale nnyo, weebalire ddala, kyemukola kya ttendo nnyo, temujjanga okwo. Bwe kityo muzzukulu wa Mugema Ssali Alex Ekitoleko emabega w'emizindaalo okutusaako ebyobulimi olwaleero n'omugenyi waffe. Ssebuuza ku batulaba n'abatuwuliriza ku Busiro Media. Abatulaba n'abatuwuliriza ku Busiro Media, amannya Sebugenyi Abudu, omulimi nakinku, aba atuuse essaawa zeezo. Weewaawo, essaawa eno yennyini akkalidde muzaamugula agenda kutuusaako ebyobulimi. Era nga bwe tuzze tutambula, twasooka ntwogera ku nnyaanya ne tugimenyaamenya bulungi, era abalimi b'ennyaanya nkakasa temulina kye mutugamba. Ne tuddako akatunda ne tubwawulamu n'ebika, lwakuba nti entambuza yaako yafaanagana. Twawula bika ne tugamba waliwo kano ke bayita ak'e Masaka, katunda kaffe akatono, ntubeerawo ne kawanda owa yellow oba owa kyenvu, tubeerawo era n'ekyo ekitunda ekirala ekyakakobe, era nakyo entambuza yaakyo y'emu. So nno ne tusembayo nga akukakasa nti gwe wenna alina ebyobulimi obitambuza ebirime ebyenjawulo, obutale bubeerawo. Olwaleero ssebo omulimisa waffe oba omulimi nakinku ogenda kutugamba kuki oba kutusomesa kuki? Mpozzi olwaleero ekyobulimi kyenzize nakyo kiyinza okuba nga ndowooza mu byobulimi kyekiyinza okubeera ng'ekyangu mu bintu byonna bye nzize mbasomesaako okuva emabega wali. Weewaawo. Ekirime kyenzize nakyo leero bakiyita green pepper. Bikamulali ebinene. Kamulali omunene, obutali buno obutini bu yellow pepper, naye green pepper bino ebibeera ebinene. Bye bateeka mu nva. Ebyo bye bateeka mu nva, abasinga bye musinga okwetaaga. Akatini nnyo nga nyumya ku bintu ebyo, nange mbiyize bukulu. Tulina baba waffe mukyala Susan ali Ntebe awo. Kati ffe twali mukyalo eri ewaffe Masaka, bwe yajjanga yashoppinganga ebya Christmas, emigaati, miceere, kaloti. Kati bikaloti ebyo nali sibitegeera. Ebi green pepper yabireetanga nga nze babifumba mu nva. Aa, nze nga ebyokulyawo nvuddemu. Oba obitadde. Nze nakula ntya kamulali. Kati nawuliranga kiwunya wano nga bakisala nga kamulali, ng'olwo kunva mbagambirawo bukyali, era baba wemuteekamu ebyo sirya kamulali. Mbiize bukulu ssebo. Ebyo byetugenda okwogerako leero. Byetugenda okwogerako. Omulimi yenna yenna owa ayagala okulima kamulali oba eyamulimako naye nga waliwo ebyakusumbuwa, tuula okalire ku Busiro Media. Omulimisa akkalidde ssebo. Wewaawo, sooka otuwe enteekateeka nga nze nange njagala bwona bimala bwoti, njagala mbigezeeko. Kale kale. Tutandika tutya? Kakati okutandika, otandika kusooka kulowooza ku nnimiro wa wogenda okusimba green pepper. Ennimiro wegenda okumusimba. N'osooka olaba ennimiro, n'olaba obugazi bwayo, obuwanvu bwayo, n'omanya nti ngenda kwetaagisa emikebe emeka oba grams mmeka ezinaajja mu nnimiro eno. Weewaawo. Si kuva buvi eri ggwe n'ogira n'ogula ensigo nnyingi ng'ate ennimiro olinawo ntini. Kati ekyo olina osooka okiteeka mu bwongo bwo. Ekyekifo. Ekyekifo. Ate ekyokubiri, era obudde buno nga bwe nakugamba ku nnyaanya, era bigenda faanaganamuko ne green pepper katini, wadde nga byo nti byanjawulo. Essebo. Era ettaka lisigala ku kintu kyekimu nti ddyo liwotoka. Kati ekizibu kino ne kululi wakyogerako ku nnyaanya, nze nali mmanyi nti ettaka si lye lirimu obulwadde, nali mmanyi kizibu kya nsigo, naye bwe libeera nga ttaka, kitegeeza ne bwe nteekawo pepper, green pepper oyo naye asobola okuwotoka. Bulungi nnyo. Nakyo nyina okirowoozaako mu ttaka mwengenda omuteeka. Mu ttaka mwogenda omuteeka, ettaka eryo liri litya? Ate green pepper oyo, omanyi ettaka lino erikaddiye ennyo nga we balimidde limidde ennyo ebbanga eddene, ebiseera ebisinga lifuna ebirwadde nga bingi. Kati green pepper oyo, era naye ngenda kukugamba ekintu kyekimu ng'ennyaanya, ti green pepper naye ebiseera bino baleeta green pepper nga tawotoka. Era nga naye bw'oba omusimbye nga tawotoka, ate ne wabeerayo ne gw'osimba ng'era awotoka. Kati gwe engeri gy'oli nti tosobola kugenda kutesitinga ttaka eryo kulaba nti ettaka lino lirimu kiwotoka oba teriyina. Nze ndowooza nandikugambye nti ogule lumu pepper nga tawotoka. Wadde wa bbeeyimu. Wadde wa bbeeyimu. Naye oba oli konkushuwa otagenda kuwotoka. Gwe genda ku dduuka bagambe njagala pepper nga tawotoka. Era bwe linaaba edduuka ettuufu bagenda kuguza ekintu ekituufu ekyo ky'oyagala. Kuba mbadde nda kubuuza nti kakati ettaka lye batasobola kufumbako ne bagamba nti oba lino erikoze bwe riti, eryo lyeriwotoka, lino eritakoze bwe riti, tugenda kukikola tutya? No, kati olaba ebiseera bino ekawanda awo waliwo research. Ekawanda. Abayina ku ssente ng'omulimi olinamu ku ssente, osobola okugenda bulungi w'osuubira nti w'ogenda okulima ekirime kyawo, n'ogenda ng'oggyawo ettaka mu bitundu ebyenjawulo n'obitwala ku research eyo ekawanda, bo basobola okugamba nti ettaka lino teriwotoka, terijja bbeera mu kiwotoka. Ate era basobola okugamba nti ettaka lino ogenda kulimawo green pepper. Naye ate green pepper si mulungi ku ttaka lino, wandisimbyewo ekintu kitya bwe kiti. Bakuwamuko ku birowoozo awo. Oba mukuwabulwa. Bakuwabula ekintu ekyo. Naye kati tuli kuffe omuntu atagenda kusobola kugenda Kawanda. Togenda Kawanda, ogenda kubyeko eri Kakumiro, ate transport agenda okujja e Kakumiro okutwala e Kawanda nga bigenda bba binene. Kati nze nkugamba nti gula green pepper nga tawotoka. Gamba ku dduuka bampe green pepper oli atakola ki? Atawotoka. Atawotoka. Kyekakasa nti akabeeyi kanjawulomu. Era ye ebbeeyi ebeera ya njawulomu kuba kati green pepper oyo atawotoka gulamuzi 5 basobola ogikuguza 6,000. Gulamuzi 5 gisobola okubeera 6,000. 6,000. Ate ng'era mugenda ogenda kusangamu ensigo ezo nga 1000. Kyembadde ngenda okubuuza naye ongize. Kuba mbadde nakugaa nti gulamuzi nga 5 mulimu emiti ng'emeka. Oyinza okusangamu bw'oba togenze mu bafeero oyinza okusangamu 1000, oba ogenze n'osangamu ezitawera bulungi. Naye nga oyinza okutambulira bwe watyo obutasukka 1000 kudda waggulu. Kudda waggulu. Kakati ettaka ndirowoozezaako wengenda okusimba era nayoyoseewo bulungi, nsaaye, nkabadde, nteeseteese. Kale kyesikoze ekyokakasa oba lyeriwotoka oba lyeritawotoka kubanga kikiinaako magezi. Nkutte akasente kange ngenze ku dduuka mbagambye mumpe kino, saagala bikolanga samuna, mumpe kino, bakimpadde. Bwe ntuuka awaka. Kati otuuse waka ennimiro yo nkugambye wagiseetinga dda yo gy'eri. Katugeze wakabala obuzaayo kimu kukubaakuba mavuunike kuba kati awo oba ogenda mu gundi ey'okukola beedi yaki eya green pepper oyo. Naye kati ne green pepper engeri gy'obeera nti waguze wagulidde mu bbeeyi, ogenda kupaakinga. Ogenda mupaakinga nsigo ku nsigo. Lwaki ogenda kupaakinga nsigo ku nsigo? Oleme kufunamu ate bugenda kwonooneka na busekerezi kubulya ebintu ebifaanaganako nga bwe bityo. Kati ogenda kupaakinga muti muti ku muti, ogwo muti ngubale, ogwo gubale. Kuba wabaawo chance ey'obutalemezaayo kasigo konna kukola kikumera nti oba waliwo ekikakutte kufuluma. Kuba ettaka eryo ng'era we nagamba w'ogenda okukola ku nnyaanya osooka dditeekateeka bulungi n'olitabulamu ne maniwa n'olyoka oleeta ensigo eyo. Naye era n'ensigo eyo ngenda kukugamba nti naye osooka oginnyikemu, ey'ennyaanya nagamba ginnyikemu ennaku 3, ate eri ogenda kukola nga wiiki. Nga wiiki ngeri mazzi. Wiiki. Esooke ekubemu emitunsi. Esooke kuba yo green pepper oyo gw'olaba ye ate alwawo okufulumyayo emitunsi. Green pepper alwawo. Kyekimuweesaamu ewiiki. Kale Bweba wiiki teweze naye nga saagala osukke wiiki, Essebo. at least kola ennaku 5. Naku 5. 5 mugjeemu ng'azimbyemu naye genda mu obwo obugundi bwo bwe wakoze, Obupapula, oba obupapula bupapula, bwo, obuveera. Oba buveera, wataddemu ettaka lyo bulungi limikisinge ne manure, Butereevu. teekamu era ensigo yeeyo. Giteekemu. Kati ate mu nnimiro eri, era nawe w'ogenda okuteekawo, ogamba nti ogenda kuteekawo ensigo eyo, era ekinnya ekyo nakyo kakasa nti wakiteekamuko manure. Naye ate kino sigenda kugamba era kuteekamu, tugenda kuteekamu kalimbwe. Kubanga kalimbwe oyo ebiseera ebisinga oluusi omanye enkoko zino, obadde okimanyi nti enkoko bwe baba bazitabulira emmere yaayo eyo bagattamu n'omunnyo. Butereevu. Kati omunnyo ogwo mu ttaka omwo bw'oba otaddemu ekirime ekyo ekigenda okulwalwawo, kuba ne green pepper talinga nnyaanya alwawo. Ate ayinza obutakola bulungi nnyo ku kirime ekyo. Kitegeeza kati sikozesa bukalimbwe. Ow'enkoko Lekemu muleke. ekigimusa. Bw'oba osobola oyinza okuleeta ebyo bi NPK n'oteekamu, oyinza oleeta green pellets n'oteekamu. Bw'oba oyo tomufunye osobola oleeta obusa. Obusa bwonna bw'oba ofunye kasita bubanga bwa mbuzi, obw'ente, bwe bityo n'ebiralala. Abatali bannaffe basiraamu n'ebirala musobola obikozesa. Ate era mbadde ndakubuuza nti waliwo omusajja awo nayitawo ewuwe, nga ndaba ayina zino zi P1G. Kakati ng'ate manure muyitirivu entuumo bw'eti, liringa ttaka lya black. Nenga nti eryo nalyo nsobola olikozesa. Balikozesa era teriba bbi ku muntu gwe atabyenyinyala. Atabirinamu buzibu. Atabirinamu buzibu osobola obikozesa. Kasita obeera nga obwongo bwonna obutadde ku bigimusa n'obujja kubiri. Ku kigimusa ng'obijja Oba ogenda kikozesa. Oba ogenda kikozesa era kiba kijja kukola bulungi nnyo ku nsigo ye eya green pepper. Weewaawo. Kaakati tumaze okuteekamu omuti. Omuti tugutadde mu kagundi kaffe ke tupaakinze. Tutaddewo bulungi, tuzitereezezza. Tereeza mu layini bulungi. Mu layini. Eno teekayo omuti n'eri, oteekeyo omuti n'eri. Eyo ebeera ebbeedi ye. Kano akantu kano kaleme kubeera akapapula ko k'otaddemu akasigo ako, kaleme kugwa. Oba kibuyaga nga azze, olina okukakugira, kwegamba bibeere nga biri wamu bwe Nkukugidde. bityo. Kaakati era tuyiwakoko ku mazzi. Anti kaakati kisinziira embeera y'obudde gye mubaamu. Bw'ebeera ya nkuba, Totawaana. totawaana. Bw'ebanga kasana. Bwe kaba kasana, kakasa nti ofukirira buli luvannyuma lwa nnaku 2. Kaakati ntaddemu mbuteese bulungi mu layini. Era nsimbako emiti enkondo. Enkondo ezo zirina okubeerako. Okubikako. Mu mbeera yonna y'enkondo. Kati ate abwo obudde obwo tosooka kuteekako nkondo ezo. Sooka obikkeko era nga bwe nagamba ofune ebisansa bino Mbikkeko. bikkakaawo nga tonnateekako kayumba Kayumba. kano. Okuggyako bw'oba ng'otiddemu ng'ogamba nti, wano wensimbi wayinza okubiyitawo oba obubuzi oba biki oba biki ebyo. Oyinza okuteekawo emiti n'ogezaako okubugiriza beedi eyo, naye nga kyandibadde kirungi. Essebo. Beedi eno omala ogibikkulako ng'omaze okukakasa nti emeze, olyoke oteekeko akayumba ako akawaggulu. Akawaggulu nga nkakasizza nti emaze kumera. Nti emeze bulungi. Kakati tugiwaamu, jjukira twaginnyika. Okukakasa nti nno emitunsi egyo egenda gikuba, tugiwaamu nnaku mmeka? Wiiki? Nga Nnaku nga ziizo? Okugiggyamu oba waginnyikira ogiteeka mu kaveera oba mu kipapula. Naginnyika, ngitadde mu kipapula, maze ogisimba bulungi mu layini, mbisseeko ebisansa. Tugiwamu nnaku mmeka awo? Kati ekyo green pepper nga bwe nkugambye ebintu bye byo bya mpola mpola. Gibalire wiiki singa 3 n'ekitundu. Kumpi Ku mwezi. kwagala kubeera mwezi tulinda. Osobola okukibalira omwezi. Green pepper ebintu bye bw'oba toli mugumiikiriza nnyo oyinza obutabisobola, kubanga waliwo n'akayinza ommera gwe n'olowooza nti ate buli tebugenda mmera, ng'ate bwonna bujja Ko ke kumera. kasoose. Ne mumeramu ebikolo nga 150 n'ogamba bannange ebbeedi yange ennyo, ate oba oli awo nga ne buli obulala bumeze. Wakwegendereza, wakuwa budde. Kuwa budde. Tugiwaddemu kati omwezi efulumye. Efulumye. Mu mwezi ogwo akayumba tukataddeko, tufukirira, tugifukirira Bwe tufuuwako n'akadagala. Bwe tufuuwako n'akadagala, kuba ddi eddagala lirina okubeerawo. Obuwuka. Obuwuka obwo buleme obutema. Kaakati omwezi guli tugubaze mu kufuluma. Ne tugiwaamuko bbanga ki okukula tugisimbulize? Kaakati omwezi ogwo gwe nkugamba tegubeera mu kufuluma mu kagundi. Omwezi ogwo nkibaze nti okuva ku kufuluma okutuuka ku kusimbuliza. Okugenda ku kinnya. Gwe mwezi gibalira omwezi. Omuwuliriza kitegedde. Kuba mbadde nange ndowooza nti okuva eri wansi mu ttaka. Wansi mu ttaka kitwale omwezi. Kati kitwaleyo oluusi n'omwezi omulala okutwala mu kinnya. Nedda. Ebinnya byaffe twabisima ennimiro twagitereeza. Tutaddemu manure yenna tusobola okukozesa NPK, ogambye green pellets, osobola okukozesa obusa obw'engeri ez'enjawulo, naye nga si bulimbwe. Si kalimbwe oyo, kalimbwe akola ku bintu ebyanguwa ennyo. Tugutaddemu, tugubisse, awo tutunula tulabe ebbanga ngeri gye gutambulamu. Kati mu kugira awo era olina okukakasa nti ofuuyira bw'oba wakakateeka mu kinnya omwo, kubanga awo ennimiro ejjukira engeri gy'ebeera nti mpya, mubeeramu obuyanzi, mubeeramu obuntuntu bungi nnyo obugenda okulwanyisa nnyo okutema obusiteemu obwo. Kati kakasa nti ofuuyiddeko akadagala akasaamusaamu. Tofuuyirako ate lingi nnyo ligenda kubabula kantu ako, teekamu akadagala nga kasaamusaamu. Kakati awo green pepper naye tumubikka ng'ennyaanya. Green pepper naye osobola okumubikka bw'oba ng'obudde obadde obuyina nga n'ebikozesebwa obiyina. Naye engeri ya green pepper gy'atali nti ye atuula ku ttaka, kuba ye tatuula ku ttaka, abeera waggulu. Kuba bino ennyaanya zino lwaki zo tuzibikka nti oluusi obeera weeraliikirira okuba nti ejja ttuula ekoone ku ttaka ate evundire. Kati green pepper ye omubikka olwa nti oba akasana kangi, n'ogamba kambikkeko asobole okubeera n'amazzi mu ttaka omwo, naye nga kyo ne bw'oba tomubisse asobola okubeerawo. Mu kugeraageranya engeri gy'oli nti oli kafulu mu byokulima bino, green pepper okutuuka wengenda omunogerako nyinza okuba nga mufuuyidde emirundi ng'emeka, kubanga akasalaka tafaanana nnyaanya. Green pepper nawe nkugambye nti yo kirime kyangu. Ti katugeze green pepper olimye afuyiika. Afuyiika eyo osobola ogifuuyiza epipa ng'emu n'ekitundu ey'eddagala. Ate nga afuyiika eyo era n'eddagala ly'otabudde mu pipa eyo teriba kkaate nga lino lya nnyaanya. Nti ennyaanya mwafuyiika wo n'oba osobola okukozesa kiro 8 oba 10. Ate yo eya green pepper ojja kukozesa kiro meka? 2. Kiro 2. Kiro 2 otabule mu pipa ezo ofuuyire ennimiro. Kale kukanga kanga buwuka ebirwadde biyinza okumukwata. N'obwo bukadoma, kuba bukadoma obwo bumanyi nnyo mukubamu empiso. N'osaba oba wali ogenzeeko n'ogula green pepper ate ogenda okugirawo oti ng'aliko akatuli kati. Ogenda okumusalawo oti ng'ate munda mulimu ebintu ebitali. Fenno kati tutera nnyo nakufaayo. Asaba kwatira ebinene. Weegenderezanga. Kati waliyo abatafuuyira. Nga ye olw'okuba bamugamba green pepper tebamufuuyira nnyo, n'afuuyira n'ayisaawo wiikisi 3. Kati buno obukadoma bukiiki ky'obwo bujja ne bumukubamu empiso. Kati ate mu bugundi obwo bugenda munda eyo oluusi buteekayo obuntu obwo n'osala green pepper munda ate n'osangayo envunyu. Mulimu obuvunyu. Otyo. Kaakati ng'oggyeeko ndowooza obulwadde obwo, bifunaafuna obulwadde obulala ng'ennyaanya. Green pepper oyo era nga bw'oba obadde tolimye pepper kika kirungi, naye alina ebizibu bye. Naddala kati waliyo green pepper gw'oyinza okusimba ng'ayiwa amakoola. Ng'avaako ebikoola nnyo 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 nnyo, n'ofuuyira naye ng'olaba akongokako ate nga green pepper tateekebwako kuvaako makoola. eritannatuuka kubeera mu bbanga lyalyo nga livaako. Kubanga green pepper waliwo ekikoola kyolaba nga kivaako naye nga kikaddiye. Newabaawo green pepper gw'osimba kana akafulumayo we kati ate nako nolaba nga kanoga kakako wansi nga kagwa. Ekisigaza bwe biba kyabitaddeko nga kiri awo bye kiyina. Otyo biri awo bitiititi bwe bityo we bityo tebitegeerekeka. Kakitegeeza obwe bulwadde. Kati obulwadde obwo tebunnazuulibwa nnyo ddagala, wabula Katonda ekyo ye muwonya. Katonda kaŋŋambe nti ye muwonya. Ekyokuyiwa amakoola ekyo. Naye nga kiba tekikikosezza ekipepa kino kye baateekako kino. Ekikoola kivuddeko. Ye pepa bw'aba ng'abadde ataddeko bulungi taba na buzibu. Naye ng'ate nakyo era tekyandibadde kirungi kubanga ebikoola ebyo bikavalinga green pepper ono omusana guli bwe guba gwaka guleme mukubako direct. Kubanga era ebiseera ebisinga bw'oba ogenze ku midaala ewamu osobola okusanga n'ogenda ogula green pepper ng'olaba ate wano omusana alinganga gwe bayisizaako paasi. Otyo alinganga gwe bayisizaako paasi oba alinga omufumbeko. Kati ebintu ebyo bitera okuva ku bikoola ebyo okubeera nga byagwa byayiika. Kaakati omuwuliriza n'omulabi wa Busiro Media ku ekyo kozi mugende temunakifunira amagezi. Eddagala eryo tulwanalwana naye nga siyinza kugamba kubanga saagala ssente zo zigende zikufiirwe bufiirwe. Nkugambe nti ogende ogule kino ate kireme okukukolera ate ogambe ono bye yaŋŋamba byali bikyamu. Njagala ne nkugamba ekyo ekintu kyennyini kyenkola ki kyentegeera kuba nze ndi mulimi waabyo mbimanyi. Alina ekirwadde ekyo sooka ogume. Sooka ogume, sooka okozese eddagala. Waliwo olunaku lumu lwe ngenda okujja wano eno mbasomesa eddagala ku ddagala ku ddagala ku ddagala erikola ku buli kirime. Olwo olunaku balulinde. Kati ebimu mbireka mbyerekera. Obigatte mu lunaku luli. Otyo mbigatte mu lunaku luli. Kubanga bwe nnaaba nkugamba bwe ntyo kitegeeza nja kudayirekitinga ne wano wogenda okukola ki okujja eddagala eryo ate ew'omuntu oyo atannasasula kalango. Kaakati ekyo awo nga tutuuseewo tufuuyidde olwo nno katuli ku mutendera ogw'okubeera nga bipepa bigenzeeko. Naye nga waliwo alina ekirwadde ekyokuyiwa ebikoola. Nga tuggyeko ekyekuyiwa ebikoola ekyo waliwo ekirwadde ekirala ekiyinza okwozimbya green pepper. Ekirwadde ekirala mpozi kye nnyinza okukugamba ekikyaliwo era eki eky'ekigenge. Naye agenge wala ate ekirwadde ky'ekigenge ekyo obeera olina okukirwanako nga oba obudde nga bukyali kubanga bwe kiyingira ennimiro ku green pepper kimuyisiza ddala bubi, kimulemeseza ddala okuteekako. Kimulemesa kati buli we kigira we kiti ne kikwata emitwe gino ebimuli tebivaayo tekikula kugamba ne kibeera we kityo. Naye ate eryo eddagala ly'ekigenge lyo gye riri. Asigenda ddibawo. Eryo eddagala ly'ekigenge gye riri maduuka kasita ogenda mu dduuka ettuufu eryo eritunda eddagala ly'ebirime eddagala ly'ekigenge gye riri era oba ojja. Kaakati tuli ku mutendera nga pepa yagendako dda. Osobola n'okusalako ewaka ne musiika. Waliwo engeri yonna tubinoga olwo tutandika okuyingira akatale. Kaakati era musobola okubeera nga munogako ebisooka ebyo. Musobola okuba nga munogako ebisooka ebyo naye nga era obinoga munoga ennungi. Tomalaako byonna abatulaba n'abatuuliza ku Busiro Media mwebale nnyo mwebalire ddala. Tubadde tuli ku kulima okw'ekirime kye bayita green pepper abasinga obungi kye mukozesa awaka. Twekyeyongerayo ne pulogulaamu ey'ebyobulimi. Mugira mubeera bulungi mweraba.